Uwobo ino mukazi gobera na ye. Mugerenga mwina ye mutu dewe muti. Eh? Jayaka simu. Omukwate ka Snapchat. Ouya bulungi. Mukwate ka video bulungi. Mwemole bulungi. Omukube ne ka peke. Eh? Mukwate akalala. Mukube ka peke. Mukwate bu video obwa. Omale. Obumugambe baby. Bu video obwa kambukuweleze. Obuweleze mchala wo obumuwe. Olabe chindako. Chowa okola. Okwata akako. Akaka komazo mukwata. Igwe. Okateka ku status yo. Uliriza bulungi amagezi genkuwa gabwerere. Okateke ku status eyo. Omuleke ojja kulaba. Tajja kateka kuyiye. Ah. Tajja kateka kuyiye. Bwana abakatadde okukwe agenda kuteyako kiddole kinene kisitike kinene nga kisinika wati ebinyi. Agambe uyo maimu hazibani mwagala kubba musajja wange bwate wagenda okukwe. Agenda bagama mwagala kubba musajja wange sijja mubalaga. Obwo bulogo.